Bigenze bulungi the standard eri waggulu nnyo era tusuubira boxing egenda kubanga evaayo, so twagala okulabanga everybody has a chance okufuna ku talent ye, leero kyetulabe was very good boxing. Twagala kulaba many more matches, more professionalism, but of course we thank the people abataddewo this boxing. Kiraga tulina talent nyingi, twagala katufune more and more of these events. Kati COVID egenze ekenderako, twagala tu observing SOPs, ababikonde babikonde, and you can see that Uganda ina talent nyingi nnyo era tusuubira bagenda kuvaayo nnyo. Okusookera ddala nga Sports Rounds twakkiriza nti tuteeka okukulembeza ba boxers ne bafuuka ba superstars ahead of ourselves. Era kyetulabye olunaku olwaleero nti tupresentinze ba boxers okubeera nti emunyenye yaabwe yebeera waggulu, ffe ne tubeera emabega wa curtain. Without a doubt twebaza Omukama Katonda nti for the very first time nowhere in the whole world that Olympians have made their debuts on one stage on the same day. Kyekisookedde ddala wano mu Uganda. But also most importantly tubatadde mu stadium tekibangawo. I mean crowd ebadde wano obviously singa twagiteeka nga mu bbaala oba MTN Arena akafo kandibadde katono nnyo for the crowd, naye twebaza abafans bonna okujja mu bungi. This is our first fight, but without a doubt it's been the biggest boxing event boxing event wano mu ggwanga Uganda. Kyemulabye wano ng'ogyeko bafans tusudde abanene bangi nnyo, principal wa NUP Robert Kyagulanyi, president wa National Olympic Committee awamu n'abalala bangi nnyo, basponsors baffe Onomo Hotel, KCCA, NTV, New Vision, bonna ebitongole ebyenjawulo byonna bituyambyeko, media yonna eze ne bafans ababadde batandikwa. Guno omwaka tusigazaayo fights 3 zetugenda okuba nga tulwana, era njagala okubasuubiza nti tugenda kubawa fights zino. Twagala okulaba nga company nti one day to producing a world champion ng'ava mu 12 round sports oba Munnayuganda okitegera. So tukowoola gwoba ngolooza nti oli mulungi nnyo company ya promotion oba managing abazanyi eri 12 sports rounds, tugenda kuwa opportunity, tugenda kukulembeza mufo kyaffe okwokubeera nga twekulembeza. We've not seen this turn up anywhere in boxing in Uganda. When we look at the amateur boxing, I mean, these have been the star attraction in amateur boxing, but we have them in professional boxing right now. This is only the beginning. We've only done it for a month. I mean, we only signed them up just a month ago, and to see this kind of crowd is encouraging to us as a company. That I mean, we have guys from Kenya, we have guys from Tanzania. Ngengeje kinti ye fight yange esoose mu professional era nga ndowooza omukisa gungoberedde. Ngeje kinti nze mukyala yakusookera ddala ogenda mpaka za Olympics era nga guneeno omuzannyo gumpadde omukisa gw'amaanyi nnyo nti era mu fight yange esoose mu professional era ebadde winning nga nze asoose stopping omuntu round emu nga seconds ntini nnyo. Mu boxing waba oyingidde professional nga tonaba kuweza fights 8 okkirizibwa okuddayo mu amateur okiikirira ensi yo. Kati era nze nga Nanziri nsuubira okuddamu okiikirira ensi yange in case nga fights zange teziweze 8 mu bwangu nkyasobola okuddayo okiikirira ensi yange. Kubasuubiza kiri nti nze nga wenyingidde mu professional boxing seebalidde wano eno Uganda. Abantu bembaliddeko okukyuka okubeera nti nninyirako eddala be bantu abali cross country. Kati wanene ewaffe nze akyafuga era ndifugira ddala. Kati nze ntunulidde party ndala international mu profession. This is my first professional fight and it was a stop fight, and I think all the chances of me being the first Olympian in boxing, a female boxer to go for the Olympic Games, I think the chances have followed me to professional because I'm the first lady to stop a fight here in Uganda in seconds, 30 seconds plus, so I think it's very nice of me and I feel so great about it. Looking forward to them because since the chances of winning a gold medal in the Olympics did refuse, I've looked forward for the Commonwealth Games because it's an easy challenge for me in case the experience I've had in Tokyo. So I was willing to come for the Commonwealth Games to win a medal.
so that I do build my career in a way that I would like it to move. Do you want to compete? Nze nga Nanziri nandisabye aba UBF, aba National Council of Sports ne UOC mutuyambe bambi twandiyagadde ogenda okiika mpaka za Commonwealth Games. Ekiriwo nti nno tuyinawo waliwo obukubagano obulimu mu companies ezo mu bakulu abali mu mizannyo gino eno n'abatutwala ffe ng'abaana tekirina kitukwatirako kubanga ffe tuli bazannyi ba bikonde okubeera nga tuyitibwa abayekera mu nsi yaffe kitunyigiriza nnyo ate nga ffe tukuba ebikonde okusobola okugenda okukiikirira ensi yaffe ogifuula nti nno tuli proud naye we tuyitibwa nti nate tuli bayekera mu nsi yaffe kitumalamu nnyo amaanyi ate nga twali kyonna ekisoboka ekisinga okusobola okukiikirira ensi yaffe ogiteeka ku ttutumu ery'amaanyi era kye nandisabye entalo zonna eziriwo abaana tetuziyingiramu tuli baana twagala kuba bakisinga. First debut in professional boxing, and I was happy to be part of this and expect more and more from me because I have the good management behind me, the I&B promotions, I have good coaches and they are pushing me hard to be one of the best. When I was coming to profession, I said my mission was one, to defeat anyone, anywhere, at any time, in any place. So I'm still coming more and more and more, and I'm still delivering. I've been missing here, like I fight when I'm paid here. In amateur boxing, I've all been training but not paid. Fighting hard, not paid. But here, I know what I'm fighting for. This is business. This is the business I've been missing. So if it's business, I have to be more determined and I should work more and more and more. Because I'm into business now. Concentrate. This is your first fight. You don't need to rush. You need to study the opponents, the situation around, and help me to stop the opponent in the fourth round. Because I gave myself time. Though people wanted me to stop the person in the first round, but I had to take my time because that's what my coach told me. I came with a game reading in a fight. I had to study the opponent, the situation around. Then in the fourth round, that's when I reviewed out the real beast in me. I'm going back to the gym to train hard and hard, such that next time I deliver more than this. I need KOs in first round, not in fourth round, because I'm going for more rounds, so I have to go back to the gym, revise my training, and we collect mistakes. We're going back to the drawing board with the coaches, with the manager, and the people that we do train with. Any fighter you have? When I was coming, I'm ready to defeat anyone, anytime, any place. I don't care. Whoever comes my way, I'm ready. Because I'm Konde Biensimbi. Era nga ndi musanyufu nnyo nga nsooka okwebaza cabinet endi emabega eya A&B manager wange Iga Akram olw'okungaidinga mu buli kimu kyenkola mu bikonde. Yensonga lwaki ndi wano nebaza ne bakochi bange, coach Emmanuel Busagwa, coach Enwe Majwega, coach Medi nga is one of the person ye muntu eyatandise ebikonde era nga mwebaza olw'okumpa omukisa ogwo kubanga nzija bikonde. Singa teyaliyo sanga singa abasinga tebandabe naye nga mwebaza era nga muwe ekitiibwa ku ekyo. Coach Medi abeereyo. Ekyokuntwala mu round kino mbadde nkisuubira kozi bangambye wemba ngenze mu ring teri kiku kito buli kiku kiruma kyekimu. So mbadde nina okusoma opponent azanya atya atambula atya wemaze omusoma tasobodde kumalako round yakuna. It's not that oba bankubye punch naye carpet yabadde eserera because of the amazzi ge bayiye wansi. So when nasimbye mabega neserera not because opponent yankubye punch. Night fights nga zino ezekiro nga missing okuba omuntu ebikonde ebya ssente nga simukuba bikonde bya bwereere. Buli kikonde kye mbadde nkuba ssente ku ssente. Bange bonna abali mu super welterweight kyenyizo bagamba bebereremu bweberezi ng'omubanda wagamba badde mu gymba training kuba kino ekizze kyokya biso bisala tebimanyi oba ki buli ali maaso gange n'olweyo lwaze lugenda kwera buli kimu tewakigenda kusigalira oba oli muto oba oli mukulu sigenda sosola myaka buli ali maaso gange bebereremu bweberezi. Kavuma David, yeah, the animal #1 seed. Yeah, number two mu Africa Olympian. Yeah, lero fight yange sose mu pro. Fight iteba dembi. Era nzanya mu kyabe kyembalaze. Nabagambezi bampita the animal engirije nwana. Neje kyogamba okukwata canvas sigwanga ko era tibakuba nkono kudawo. Bayi mu kyabe ntiringe badde serera. Kuba yatonye mu ringe eyo. So embade nkuba ekikonde ne ukan sleepinga. Nebwa nete bade punch. Bawe bera punch
lefali aba alina okukubalira. So kyekyo era ndyoke nkyali mu shape era nammwe mukirabe nga mutuufu rawundi mukaaga ndabe nga tezimala bajja bampe 12. Bamoponenti gwenzanye naye si mubi kuba naye fighter naye njagadde okunyumisa eri abazanyi bange era mukirabye fighter abantu baginyumiddwa kubanga tubadde tuze kunyumirwa. Mukisooka nze bampitadde animal esaa kumanya oba ozito otya oba otya asaba kunteeka maaso ekyo mukitegedde abadde ansinga obuzito nenze ekyo sikifuddeeko nsigadde ndi ku muzannyo gwe kuba nze ndi mulwanyi era ne mukiraba nti nsomeseza musomese. Ebyo ebituuseyo biri ku management, nze ndi fighter, ebya management ebinkwatako nze ndi mulwanyi era baŋŋambye nti kati it's time to go okuyingira ringi nenwana. Oluvannyuma lw'okuwangula fight esooka nze nga mbadde nga mbagamba ekigendera kyange sikyakulwanira wano kuba rankings ze nnina mu amateur gye kuba mbaddeko mu Olympic mbaddeko mu Africa byonna mbikoze. Nze ensonga lwaki nzannyira wano ekikulu njaga kukuba kubali bazungu njangendeko mu Las Vegas nwaneeko eyo kyekigendera kyange. Ekigendera si kyakubeera wano era wano njagala nfune fight emu oba bbiri then ntandika okuchallenging bali abazungu. To the next level so that I can go in US, that I can fight those big belts.